Boba muita yayo nonye taba na antunula. Mwekaza mwekaza ngo kubye ngo okubida abantu omuka mukatale. Ngo kunumba bukunumbi. Gambye abaleta mawo. Zikati kankubulire mawo yafuna obululu lusanvu. Mubisatu lusanvu 10/18 sebagwa nafuna bisatu munsanvu. Naye abasinga okuwa sebagala ba country. Era twatambula nabo. Aba Buganda bonna ewa mao ayakwasa mao flaga bwati sebana twakole emikolo paka budde kuchanga sebana teyebase sekutale jeno kakande muyizi mayanja katabu serunjoji wa centro bonna bonna bali mabega wa mao bebali kusekuriteje ntitwale chinyi nga nembide wa wano ne sebagala bali babafulumya ne bafulumya namayanja namayanja ali deputy mayor Rose ne ba, eh namayanja ne masaka ne bamumme ekifo ne bafulumya kalunji brigades ne mbide amara kuteka wombera ya ba brigade bali bamufulumya okufuna obaligo abaganda bebamuwa